Tubasasidde bannaffe we tukomawo mu Kampala bo bannamawulire bannabyamizannyo n'emikwano gy'omugenzi Andrew Patrick Luwandagga bazze mbungi ku Uganda Broadcasting Corporation okukuba eriisa evvannyuma ku mubiri gw'omugenzi eyafudde mu kiro ekyakeseza olunaku olw'eggulo. Okusinza kwa alipoota eyafulumye eraze nti omugenzi bwe yafudde oluvannyuma lw'okuwabika omutima nga kino kyavudde ku pulesa kulinnya. Andrew Patrick Luwandagga yafudde mu kiro ekyakeseza olunaku olw'okuwabika omutima nga kino kyavudde ku kulinnya kwa pulesa ebadde musumbuwa ebbanga eddene. Olwaleero omubiri gwe gujjiddwa ku ggwanika e Mulago aba Uganda Funeral Service ne gutwalibwa ku Uganda Broadcasting Corporation UBC gy'abadde awereza pulogulaamu ez'ebyemizannyo ez'enjawulo okumala emyaka 67. Eno mulamu gutuusiddwa akutumira ng'okuva edda mwando Sara Ndagire Luwandagga tebamulekwa ssaako n'emikwano. Pastor Joseph Sirwaddo one day Victory Church yakulemiddemu okusabira omugenzi. It's a solemn occasion. It's a hard one. It's one of those tough ones. But we want to pray for your presence. Urvaba isamu ku wali mikono gy'omugenzi nfafu okubadde Drek Sekeba omudumizi wa PDF gino katuma amala n'abala era bano bona boogedde bebajjukira ku mugenzi naye Andrew ye okuva ndoza mu senior 2 ye yalabikira wantu muntu wa sports kubanga twazanyanga naye tennis yali ayagala nnyo cricket omupiira ng'aguwagira nnyo naye ate nga tagusamba nnyo naye ng'ataguwagira nnyo. Luwandagga abadde muntu mukakkamu ng'amanyi ng'ate ekikulu talimba. Through my journey of journalism, there are people that actually guided me a lot. Ate Jim Mugunga omu ku batandikawo ekibiina ky'ebyemizannyo kya USPA ayogedde ku mugenzi ng'eyaleeta enkola ey'ekigumbya ebizannyo mu ggwanga. Ekintu ekiyitibwa standards ne professions nga kimuluma. Bw'oba onoogenda n'ofuna omukisa n'ofuna omuzindalo nga gwenfunye n'oyogera ebintu nga tobitegeera oba ng'obiwankana oba nga tomanyi linnya lya kubiri ery'omuntu gw'oyogerako nga Andrew asobola okuggyako omuzindalo. Ate omu ku bakadde b'omugenzi Andrew Luwandagga Kabiito ayogedde ku mugenzi ng'abadde empagirwaga mu famire yaabwe era ng'aleseddi budene ddala. Kabiito ategeeza obulwadde obwassa omugenzi bwakika era abantu bonna mu kika bazze batawanyiza obulwadde obwa pulesa. Pulesa ye abadde atambula nayo ate nga ndwadde yaffe fenna mu kika. Mutabani w'omugenzi Julius Kayi ayogedde ku kitaawe nga bwe yali omulamu obulungi wadde ng'akola nti yasobola kugenda kulaba ku nnyaabwe nga bwe yali atera okukola ng'avudde ku mulimu. Kayi asambaza ebyogerwa omu ku baganda be ye yasse kitaawe n'ategeeza nti bwe watunuulira alipoota eyavudde mu basawo. Ebigambo ebyogerwa bingi nnyo naye ffe ng'abaana tulina okubikontaininga oba nga famire tulina okubikontaininga tufune wamu postmortem report. Ataku ya UBC Winston David akaba yogedde ku mugenzi ng'alese omukululo ogw'amaanyi ku UBC n'ategeeza nti bagenda kukola ekisoboka okulaba nga bakuma omukululo ogwo. UBC is saddened because like they said irreplaceable but we want to thank the family for having nurtured Patrick so well to make sure that he has left a legacy of grooming. Atonda aberengana wi abantu abakiriziddwa okubereza evannyuma mugenzi omulambo olugiddwa ku UBC ngutwalibwa mu kanisa ya St Apollo Kivebulayi e Namasuwa gy'abadde asabira okumukungubagira. Ssaabadde enkulu w'emmengo Venerable Gita Kavuma y'akulembeddemu okusaba era ng'ayogedde ku buweereza bwe mu kanisa eno. Eggwanga lino ekimu ku bisinza okulizza emabega abantu tebakyali professional. Ekimu ku bisinze okussa omutindo okuva mu maka
mukuwa mtuita kumilimu jetu kola professional proficient ewepewa kubitu patu kibiyakose kibikuwa kibiyakali na kibu chechimusani mweni ya mchini. Omugezi wa kuzikibwa olunaku olw'enkya ku kyalo Wamala oluvannyuma lw'okumusabira ku lutikko e Namirembe. Julius Kafuluma ne Yudaya Namyalo bakusakidde eggulo eyino lwa Bukedde TV.